kufa oba ekintu kye bayita okufa sitaani si yakitonda Katonda yennyini ye yakitonda era buli awali obulamu wabaawo okufa ne mu ntandikwa kufa yabeerangawo mu nnimiro ye Eden wabula kufa teyalina makulu okutuusa Katonda lwe yamwanjulira omusajja asooka ayogerwako Adamu bwe yamugamba nti ebirala byonna bikole naye bw'onoolya ku kibala ekyo amazima ojja kufa ate olw'okuba tukimanyi nti buli kigambo Katonda kyayogera lifuuka etteeka gy'ali era nga naye kennyini tasobola kulimenya bw'atyo Adamu baali bamwanjulidde kufa ekitegeeza nti ebbanga lyonna yabeerangawo wabula teyalina buyinza ku muntu kyovaolaba nti omuntu ye yamuwa obuyinza kasita sitaani yawulira nga Katonda afalaasira omuntu gwe yali atonze nti bw'olira ku kibala ekyo ojja kufa era naye awo we yayita ajje afube okulaba nti ataataaganya enteekateeka ya Katonda ng'akema omusajja okusobola okujeemera ebiragiro bya Katonda era kasita yakikola kufa n'alyoka amanyibwa era n'amuwa obuyinza obutta newankubadde mu lubereberye yaliwo naye nga tasobola kutta ekireeta kufa era ekimuwa amaanyi kwonoona ekitegeeza nti bw'ojjawo okwonoona kufa aba takyakulinako nnyo obuyinza newankubadde nti ekizaalibwa omukazi kifa Katonda bwe yatonda omuntu mu kifaananyi kye era n'amutonda okufuga ensi mu butuufu omuntu oyo yasooka yalina ddala enkolagana relationship yalina enkolagana ne Katonda we era bw'osoma n'ogendera ddala munda okwongera okutegeera olabanga mu butuufu bino byonna ebisinga bye tukola ffe ku mirembe gyaffe Adamu teyabikolanga kubanga yalina enkolagana ne Katonda we yali akyamuwulira okutuusa lwe yamuggyako lwe yamujeemera n'agaana okugoberera ebiragiro bye n'alya ku kye baamugaana okulyako oluvannyuma n'asobola okutandika okwawula ekibiina ekirungi era kyemuva mulaba nti n'abaana abato mu buto bwabwe balaba Katonda so bwe bakula ne batandika okwawula ekibiina ekirungi oluggya olwo luggalwa ne baba nga tebakyasobola kumulaba n'ebinene bye baayogeranga ne baba nga tebakyasobola kubyogera kale kufa oyo twamuwa obuyinza era tumuwa obuyinza buli kiseera olw'okwonoona kw'emitima gyaffe n'emyoyo gyaffe n'emibiri gyaffe so bwe twenenya ebibi byaffe ne tubikyusiza omugongo ne amaaso ne tugatunuliza Katonda ne tuddamu okuzimba enkolagana yaffe wakati mu nzikiriza zaffe zonna ne tuzimba enkolagana yaffe ne Mukama Katonda waffe ebiseera ebisinga tuvuunuka okusoomoozebwa kwonna wabula enkya mazuukira bwe mbadde neebuuza kiki kye tuyiga mu mazuukira newankubadde bangi abatalina nnyo nkolagana na Katonda oba ne Katonda waabwe so nga balina eddiini nyingi naye nga tebalina nkolagana wakati mu ddiini yaabwe oba mu nzikiriza yaabwe enkya bajja kuseesetula ebigere byabwe bagendeko mu masinzizo nga beebaza amazuukira newankubadde nti oyinza obutakakasa bulungi oba ddala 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 bategedde lwaki amazuukira weegali sijja kubigendamu nnyo ebyo kubanga si byange ate enkya
bajja kubigenda mu nnyo. Naye omuntu bw'ategeera ekyo ebiseera ebisinga ebintu bimwanguyira. Ekisinga obukulu kwe kutegeera gwe ng'omuntu aliwo leero kiki ky'oyiga mu mazuukira. Omwana ku myaka 12 yayiga era n'ategeera okuyitibwa kwe. Era bw'abula ku bakadde be akaseera akatono nga bamunoonya, bamusanga atuuzizza abantu abakulu ng'ababuulira ebigambo ebisinga ebimusinga obukulu. Kye baba bamugamba nti obwedda tukunoonya ko ye nti siikole mulimu gwa kitange gwe yantuma ku myaka 12. Ekitegeeza nti omuntu asobola okutegeera ku myaka gyonna, asobola okutegeera okuyitibwa kwe n'obuweereza bwe newankubadde emyaka giyinza okuba nga gikyali mimpi ddala. Wabula wabeera wakasirise wakati w'emyaka 12 paka ku myaka 3. Tetuddamu nnyo kumuwuliza na kutegeera biki byaliwo era ebyogerwako. Addamu okwogerwako ku myaka 3 okutuusa ku myaka 3 mu 3. Ku myaka 3 akkiriza okuyitibwa kwe mu butongole, naye nga bwemumanyi nti buli muntu ow'amaanyi abeerako amulanga era amulanga amutwanjulira n'amwogerako bye yamwogerako, n'atandika omulimu gwe, n'anoonya 12 n'amala na kugamba n'atwala ebiseera bye byonna ebyobulamu bwe ng'abalaga ekyokukola era ng'abasomesa ng'abayigiriza nga yeeyoleka eri ensi eno ng'akola byonna bye yakola. Oluvannyuma n'asalirwa omusango. Mumanyi nti abantu si be baamutta wabula ye yeyeewaayo atibwe, era nga bwe yagamba nti ndijja ne neewaayo lw'abantu naye si ffe okumutta wabula ye yeewaayo olwaffe. Bwe yeewaayo n'asalirwa ogw'okufa, neyetikka omusaalaba gwe n'atambula nagwo okutuuka ku lusozi, n'akomerwa ku musaalaba gwe, n'aggyibwayo, n'ateekebwateekebwa, n'aziikibwa. Oluvannyuma lw'ennaku 3 enkeera, lwe lunaku olw'enkya, n'eddiza ebyali byamutwalibwako okuva mu ntandikwa bye banaaba nnyonnyola, bw'atyo n'afubutukayo. Ki kye tuyigamu? Yatuyigiriza nti mu nsi mulimu ebintu bingi, naye n'okusingira ddala bwe tusimba empeke zaffe ez'ebimera mu ttaka ng'ez'ebijanjaalo, zisooka okuvunda era ke kabonero ak'okufa, oluvannyuma ne zizuukira ne ziryoka zimera. Ng'agezaako okutulaga nti ebintu byonna bisobola okuba ng'ebizikira, naye mu kuzikira okwo ate mwe muli obuyinza obubisobozesa okudda ne bibeera by'amaanyi. Njagala kukubuuza bibuuzo mu pulogulaamu ya leero. Gwe nga omukkiriza era atunuulira ebintu bino n'obigoberera, kiki ky'oli omweteefuteefu okufiiririra? Osobola okuwa ensonga 10 lwaki oteekwa okubeera omulamu? Naye amazuukira gano gatubuuza era gatujjukiza okwebuuzanga nti tunoonyeeyo ensonga emu yokka bw'eti. Emu, ogambe nti eno okufa n'obutanyagwa nja kugituusa. Gwe kiki ky'oli omweteefuteefu okwewaayo okufiiririra? Kubanga obusukkulu mu mbulabye nga buli wakati w'akaguwa akateekebwawo, akaguwa ako katera okubeera wakati w'obulamu n'okufa. Ababakkiriza okwewaayo mu ekyo kye baagala era kye banoonya ne baba nga kintu kikulu nnyo kusinga okusoomoozebwa kwabwe kwe bayitamu, ebizibu byabwe bye balina n'okusoomoozebwa kw'ensi eno okujja buli olukedde, ne kuba nga tekukyalina makulu okusinga bo kye banoonya bawangula. Oteekwa okufunayo ensonga emu, lwaki wali agadde okufiirira ekyo ky'oyagala
ekitegeeza nti ebintu ebisinga bituuka ekiseera naye nga tebikyalina makulu gamba nga ssente ng'otulo ng'emmere ng'ebizibu by'ensi biba nga tebikyalina makulu ng'oli bwe yatambula n'akubwa kibooko naye tikka omusaalaba gw'okutuusa gye yagutuusa n'agukomererwako n'agufiirako ekyo si kyekyali ekikulu wabula ekikulu kyekiri kye yali anoonya kye yali ayagala okutwala okweddiza ekyali kimujjiddwako omulabe ekitegeeza nti byonna yabiyitamu ng'abiraba nga si bikulu newankubadde byali bimukooya naye yamanya ekiruubirwa eky'enkomerero ng'ozuukuse ku makya ga leero ekigendererwakyo ki era ddala ekyo ky'oyagala kinene okusinga ebizibu byo kinene okusinga ebyekwaso byo kinene okusinga okusoomoozebwa kwo kinene okusinga ensimbi kinene okusinga otulo kinene okusinga emmere kubanga abantu bangi bw'otegeka ebintu basooka kubuuza waliyo ekyokulya naye ng'olunaku buli lunaku okuva January mpaka December 31 muba mulya ekyemisana n'ekyeggulu bantu mmwe tewaliwo olunaku lwali lukedde ne mugaa tetujja kulya naye ate ekitalya mmere kyo kirya ddi so nga ate kyekifuga kino ekirya emmere kiki ky'oli omweteefuteefu okufiirira ekyokubiri bulumi ki obw'enkomeredde bw'oli omweteefuteefu okuyitamu okusobola okweta n'okwesumulula ku miguwa wabeerawo obulumi mu bulamu obulumi obwo bujja olw'ebyo bye tuyitamu bye tukola ne tuwulira nga tukooye nga tulumiddwa naye oli mweteefuteefu kyenkana ki okuyita mu bulumi obw'enkomeredde osobole okufuna ky'oyagala omukyala bw'aba ayagala essanyu ly'omwana asitula olubuto emyezi 9 okuva olubuto lwalufunye omubiri gwe gwonna gukyuka ebitundu ndooza 9 ku buli 10 n'akola by'ataalyagadde kukola ne yeeyisa nga bw'ataalyagadde kweyisa n'ebyo byonna biba bikyali awo n'ayita mu bulumi obw'enkomeredde bwe bwa lebu obulumi obwo kabonero akategeeza nti ebibulayo akaseera katono afuna essanyu naye bangi bakoowa wakati mu bulumi obwo kubanga mu butuufu bubeera bungi era tuyinza kugamba nti bakoowa bukooyi naye era bakoowa abamu n'agamba sikyakisobola abamu n'agamba nja kukisobola nja kwewaayo okutuusa lwazaala omwana bwazaala omwana buli kimu kibadde kimuluma kiwona n'afuna essanyu era ebiseera ebisinga yeerabira ekyayiseemu kyova laba nti ddala singa katonda yali aleka obulumi obwo ku bantu kubanyaffe kubanyinaffe baali badde bazaala omwana omu kwe baali kumi naye era ogenda okumusanga n'omwaka oguddako naguli ng'abazadde kisa kya katonda tekitegeeza nti aba talumwa wabula obulumi obwo bumuggibwako gwe oli mweteefuteefu kyenkana ki okuyita mu bulumi bwonna obusaanidde osobole okutuuka ku ky'oyagala ekyo kyekigenda okusalawo oba onoowangula oba nedda ekyokusatu oli mweteefuteefu okuwaayo kyonna sacrifice okweresa kyonna ekisaanidde osobole okutuuka ku ky'oyagala oba osobole okufuuka ky'oyagala kubanga bangi newankubadde beegomba obugagga batono abeeteefuteefu okutambula olugendo okutuuka ku bugagga naye buli omu abwagala kyekireetedde n'obubbi okweyongera kyekireetedde n'obunyazi okweyongera kyekireetedde n'obukumpanya okweyongera lwaki nti newankubadde baagala obugagga naye batono abamalirivu okubukolerera newankubadde babwagala batono abamalirivu okubukolerera gwe oli mweteefuteefu kuwaayo kyenkana ki okufuna ky'oyagala kyangu nnyo omuntu okugenda mu kivvulu n'asasula 10,000 n'agenda n'aseka n'asanyuka wabula kimukaluubiriza okugenda mu mwoleso gwa poesa ewankulukuku kasente akatono asobole okubaako by'atunuulira ayige alabanga ekimutwalire ensimbi ze kyangu nnyo omuntu okugenda n'anywa eccupa 10
wabula kizibu nnyo era kimukaluubiriza okugula akapapula akamu bwe kati ak'ennusu olukumi akawandiikiddwako ebigambo ebisobola okutonda obulamu bwe. Kiki ky'oli omweteefuteefu okuwaayo? Oyinza okuba ng'olina kuwaayo tulo, oyinza okuba ng'olina kuwaayo mmere, oyinza okuba ng'olina kuwaayo nsimbizo osobole okutuuka ku ky'oyagala. Kiki ky'oli omweteefuteefu okuwaayo? Ekyo bw'oba tokimanyi, obulamu bugenda kukukaluubiriza nnyo. Ekyokuna, kiki ky'owadde obudde bwo era kiki ky'oli omweteefuteefu okuwa ebiseera byo, okubeera committed, okuwaayo commitment ogambe nti kino nkikutte. Bw'oba bufumbo obukutte, bwe guba mulimu ogukutte, bwe kuba kuyitibwa okukutte era okunywezezza, bwe kiba kyakukola ng'osazeewo kugenda kukola kintu kikugasa, n'owaayo wenna ne weewaayo mukyo okusobola okukikola. Abantu abasinga kye bakola bawaayo ebitundu ataano n'asigaza ebitundu ataano. Tewaliwo ky'ojja kutuukako kya muggundu kisobola kukuzimba kutuuka ku ky'oyagala nga teweewaddeeyo kikumi ku kikumi. Singa twali tetwewaayo kikumi ku kikumi nga tuzuukuse buli lunaku, na wano mwali badde temusobola kutuwuliriza. Lwaki? Kubanga twali badde kye tukola tetukyagala. Naye ne bwe nsanga okusoomoozebwa okufaanana kutya, gwe ne bw'oyogera ebifaanana bitya, ne bw'okola ebifaanana bitya, bwe luba ng'oluggi luno lukyali luggule, ne bw'oteekawo omuziziko ogufaanana gutya, nja kujja nsigale nga nkola kino kye nkola. Lwaki? Kubanga ekyo kye kyampeebwa, ekyo kye kyange. Nawaayo obwesigwa bwange erikyo era nkikola n'omutima gwange. Oba nsasuddwa oba sisasuddwa, oba ggwe onsiimye oba tonsiimye, nedda nkikola n'omutima gwange. Kiki ky'oli omweteefuteefu okuwa buli kimu ekikyo ate weeweeyo mukyo osobole okukikola? Abantu bangi bali ku ludda olwagala okufuna, ne wenjogerera bagenda mu masinzizo era bakabira Katonda nga basaba ekintu kimu kufuna, naye nga bo tebalina bweteefuteefu bwonna kubaako kye bagaba. Nga bw'ogenda ku muti gw'omuyembe ne gukuwa emiyembe gyagwo nga tegusoose kukubuuza gy'ova, nga tegusoose kulaba ki kye gugenda kukufunamu, wabula ne gukuwa buwi, gwe ki ky'oli omweteefuteefu okuwaayo osobole okufuna ky'oyagala? Ensi yatondebwa ng'okusobola okufuna ky'oyagala olina okuwaayo ky'olina. Gwe ki ky'oli omweteefuteefu okuwaayo? Wabula oli awo olindiridde kufuna bufunyi. Tosobola kufuna okuggyako ng'ogabye. Ky'ova olaba tusanga abantu mu masinzizo ekiseera ky'okuwaayo ne kituuka ng'alina emitwalo nga ataano mu nsawo, wabula n'anoonya ebinusu asobole okuteeka mu kibbo. Naye nga ku binusu ebyo kw'ayagala okusabira omukisa gwa bukadde, n'ogamba yi, abamu ne batakoma okwo bamanyi n'okwalwa kuba kati baabigonza toba tokyasobola kugyamu. Naye awasinga we bakozesa ebibbo oli ayagala ateekemu afune ne change. Kale ayagala okufuna naye ye tayagala kugaba. Bw'oba oyagala omutwalo mu nsi, oteekwa okubeera omweteefuteefu okufiirwa omutwalo. Bw'oba oli oyagala kakadde, naawe mu mwoyo gwo oteekwa okuba ng'oli mweteefuteefu okuba ng'osobola okukafiirwa n'okagaba. Ndowooza ebyo bijja kutumala.